ime ozewo properties zo yakole VIP show siche cho naye katomukazi wuna agala kutwala kizimbe ine chizimbe tayagala kizimbe kirina manyaga nego mecha panga kiri muri nyali ya muntu ani amuwa transfer because you see bog so Ronald Mayinja signing a transfer agambye bino byali mulavu ne sponsorship sponsor Chino vidi mbune ya chirimi. Omwana agambe ya chimu wa mulave nyingi. Ate chilala. Yali ya tusengo sente zibu ze. Kati mwaba kola hivivu lumbunga. Mwana mwala ya tekamu. Nimbu ba meetinga 2022. Atenga wadio gezo. Omutu wa mtu kida kwa hiyo level mba manyoba mulude mwe. Na. Bana mwe bintunga mwabi angu ya bino. Omwana agambe besanga 2022. Sure. Nibagwa mkwano. Ronald Mayinja kwe kugamba. Beautiful. Anti yali ya mgamba mwaba. Ainawe balazaga membu ye anti we. Mama we. Noza gamba mama. Engeri jenja galo nesige kankuwe cha pachino. Mumukwano muhitirivu. Edo mwala atu nyonyo dama penza ago. Katu wega mtu usiza. Wega mtu usiza. Echizimbi ya chitute. I know. Okay. But I believe he can always overcome. Echa chizimbe. Wali walu gedo lugamba Jackstar. Wali walu overcoming katashi. Wali walu gedo lugamba Jackstar. Omtunga guwa meiza hugu bagwara vile tugwe wakuraba. So if God has ever if God has ever blessed you, I believe Ronald Mayinja can actually overcome this. Wechiba chitufu ngo mwala ya mwala, to mwala wabali imba, I believe nti chakoze chibi. Nzi ntila nyo gamba bana, nti waliwe nsongo lacha bantu bako levi ntu evimu. So nolwecho, katulabe mbozi yo mwala, ato mwala mulunji, buli jonda bakaza bamuvuma. Hey, hey, wana mwa mvumi da wedero mwana, tukatubalage kopi okutalika make-up, mkakasenti baby girl, atukulabia dala. Nagawa Joy, abanji bamanyinga Jojo ke. Ndi business woman, ndi mchala mfumbo, ndi mama, ndi muyimbi. Ronald Mayinja musinkana mu 2022. Yali akoze band Golden Capiata. Kati wali auditions sasa wagenda mu budde. Ezali koto spa. Ezali koto spa. Nenze sasa wagenda mu budde, ne tu meeting munyonyo. Ya walo gardens bazita jahaz piers ya wemutwa meeting gawo enkolagana iyo yali etusewa enkolagana yali nunji twali ba girlfriend boyfriend where you were ya something like that twali na enkolagana nyunyunyo na inga twali ne iyo ya mukwano tugenda ku nsonga ye chapa etambula nti yakuwa ekyapa kikuwa atya era mu ngeri ki Achia hapa kumpewa, tuategeka ngevivuru, but inga tebi vila successful, mvuta vila successful, nga, netuwesa nga sente zi yata demu, tezivu demu, nga tuino wetavu wachi. Basenti. Na inga nze nalimuwa, katinga ngamba jojo mpa, boho ina, then wetuma la nkuwe. Na wetuma la ngevivuru, nge tewali sente, atenga toso era mubanja. Kubanda vila nga, nge late tebivu demu, nga bantu, tebazi. Kwe gambaringa want your boyfriend wo mufunemu ngo muntu wonga mwagala pushinga ekintu kigende maso twali munkolagane so kati ekyapo tukotyo kitwala kuba tuli anti walio kiina adomukulu naki kiwa yankera sawanga zalinga satu nda actually yankubira chiro nangamba wetegeke saa satu nyinda kujja nkupiking so nenkera na mpikinga ne tugende chira Chira wali apartments, nzenda sanga azizimba apartments already. Nangamba okay kale, nangamba no, mpade sente nyingi, na ye nange jagalo vele safe kankuwe chichi, echiapa. So echiapa achimpeera mulavu, achimpeera ne musente zenkolachi. Kwa ya itayina, atenga, acheta aga sente, atenga ze nyiluzi mungira, atenga nange sila wa security, kati ya achimpeera muyembeera. Kati watuko kuchime chapa tayajia direct nita ya gala chapa. Ya ngamba, ya kube simu, na ngamba jojo, wala mchala kwenye kueleza, aina abaguzi. Na imu kubanga aina abaguzi, na ngamba, nti yogera nabo, ngenda ba kueleza. Wawe bali bagule watu? Wawe bagula wali chilan sasa. Okay. Simu lungu, ya. Kati omuchala kuyambeleza mugamba, na sima nyi, condition zizi ya kuanga tu ina mbera yange nze yampa it is a gift echo kubiri ya it is olusteringa era security kwana nge sente zenda muera ti yazinziriza mukashi naye nangumi anti muongere endala kwenda munga ne 75 zenda ja mu bank so boya bobala bala mu sente ziza kubanga mmeka sente chenso okugamba anti property jetogera ko ya billion 3 kati sisobola kugamba zemba nje sisobola naye kyomanya sente zili mu bilioni 3
Mayinja okomawo mu ggwanga yakomawo because of nze. Ndoza aliwo omuntu eyamugamba nti nnina emikolo egy'embaga. Kuba mbadde ndi mugole. Era abantu abagamba Mayinja n'omugole nedda banange byange ndi mugole. Ate omwami wange mulala nnyo ne Mayinja ndoza alina obulamu bwe obulala so ebyange naye. Awo tewali naye tuli ku nsonga ssente ze neetaaga naye z'amanyi ze yatwala. N'ekyapa kiyamba abanja ki awo bwe tuli era bwe twali mu kukwatagana. Konka tashi. Jackster. Tashi. Wanjisebo. Nze. Omukazi. Nyebwe mangu. Ogambye mbo oyo nedda tekisoboka. Tusobola kutuuka wapi. Abaana gye bali Jackster nga mukwano ng'otunda ekibanja kya jjajjawo gy'olabirira omukyala e Kampala. Naye Mayinja Sabada bayi. Anyangu karo la inyoli. Karo ya kuyamba by the way. Wagwa mulamu ya chali muto no setolinga. Tashi nze tosobola. Iye nze nkimanyi ku lwa karo sobola okukola ekintu kyonna. Neba koyo muntu wo tasobola tukubba bwacho netu naje tubadde tuogerako ne tugamba abana abamusonga lwacha abantu betemate ebyo yeso kansubiye bambi strong omwala ya muwa sente au chiba okay sikiriza nyo mukutwala bintu bya abantu bine byo 1 year 2020 ekizimbo mwana ya kitutte da wachisoboka nanga bagezi bano adam sozi agezi nampe mbozi to what we akaseera kali abantu abakulu abali ku TV sigenda binyonyola bana wali akaseera kali ngotunde kibanja omwana gaba sebo soko signinge Ngagambye decho kisobokera ddala. Anto rayambade kali kanayi. Ate mulimu ba bebe abagezo no yamugamba nze kankuwe sente. So that tompa bya bwerere nnyo. Alina okubanga wasuka ku sente. Wali nze ndoza. Omukyala yagambye wali eri eri. Namugamba sebo Mayinja. Anti era omuntu wagwira mulabu yomako. Mayinja togenda kulya bindazi bya gundi tojja. Sigenda kubegera kyaggulo leero. Koye kankuwe ekyapa kya nyumba. Because you see, so when you buy property, what you kiro kuchusa manya, now I'm in real estate business, you know that, with Star Property. First of all, what you buy it at transfer. Somebody CEO Mulamba. CEO, Star Property. But you know, kuwa, you know, transfer. I have to acknowledge that I've given you. Kati, mnebuza, Ronald yatuka diawo. Because the chapter sort of made out. I believe. Gatoso achichusa. Jaksa, mulimu nabana wabu wala wagezi. Nga wagambi enti yali ya muyamba yamba anga kongas awe demo. So maybe awo ya muku watida muli, so mayaba saja tibatida kufuna ba wala baba wa. Kati wabela no mtu ngo laba ataa kuyamba kubo, obaya loo za kati. Ono, wanja ulo muko. Kwa story, yaja, nga uliye mubede, azemu